Yes, ko PROJOURN Media mawulire gafe aga entertainment ate chadachi ye omuyimbi Daxx Kartel mabiga ka egwanga lyasanyuse olw'ensonga nti kigambibwa okuba nti yadde asuddewo abalongo ne mukyala we Momo 19 naye ate oluvannyuma lw'okuba nga bamaze emyaka egisoba mu etaano nga banoonya abaana babuze naye ekyewuunyisizza bannayuganda lwe lunaku olwaleero Kartel yavuddeyo n'atangaza ku nsonga eno n'agamba ekituufu kiri nti abo abaana si bange tetunnazaalako ku baana balongo ndowooza owulira n'agamba abantu abatambuzizza information eyo kituufu bamwagaliza okuba nga azaala abaana naye ekituufu kiri nti abo bo si babe era n'agamba nti ogwo guyinza obba omukisa osanga Katonda wamublessinga nabo well and good naye ye ne Momo 19 abo bambi abaana si babe. So, ekintu kino kikubye wala ba blogger ab'enjawulo ne bannayuganda kwa buli omu yali very sure nti bana abaana baabwe oluvannyuma ate olw'okusaculatinga nnyo ku mitimbagano PROJOURN Media.